Otyo wulobula mu bwabantu ozanyira mu bulamu bwabantu naye gwo wulya toyagala batyo wola linnya lya atenga bakugamba masi otyo wulobula mu bwabantu owe wulobula mu bwabantu otyo wulobula mu bwabantu osiranyizza bulamu bwa family ziwera no bulamu bwabantu gwosiba omuntu yenna gwosiba oba osiranyizza bulamu bwe naye ate n'abaana be obeera osiranyizza obulamu bwabwe omuntu gwotta abaana be oba obasiranyirizza obulamu kakati kyannaku nti omuntu alina obusobozi obutyoboola obulamu bw'abantu awulira nga tayagala muntu yenna oba munnayuganda yenna atyoboola linnya lye kya buswavu nnyo gwe otyoboola bulamu bw'abantu baki ffe bwe tujja ne twogerako ekigambo nti lekerawo okutyoboola obulamu bwaffe ate ggwe owulira nga tuba tutyobodde erinnya lyo n'ekitiibwa kye naye ggwe otyoboola bulamu bwaffe nedda Museveni ssebo mukulu wano tuli mu lutalo nkiddamu mwami Yoweri Kaguta Museveni n'engege eyo eyo gye watumye okulitwala mu palamenti wano oli mu kutyoboola bulamu bw'abantu ate nga kati nkugamba tuli mu lutalo situlina mmundu situlina mafumu situlina ki ekyokulwanyisa kye tulinawo byebino ebigambo byaffe nkiddamu situlina mmundu situlina mafumu situlina ki ekyokulwanyisa mwami Museveni kye tubadde tulinawo nga bannayuganda byebino ebigambo byaffe tuli mu lutabaalo gwalina ekyokulwanyisa ekyamaanyi kizisa byalo ekitutte obulamu bw'enkumuliitu ekitutte obulamu bw'abantu naye owulira nga naffe ekyokulwanyisa kye tulina ekyebigambo n'okukulabisa oba ekyokukugambako kuba teri yali akuwemuddeko mu ffe olaba nga kikususseeko nnyo amaanyi nze nno ŋŋamba mwami Yoweri Kaguta Museveni bw'oba owulira okwoye ebigambo bino okuwaawaalira mu matu bw'oba owulira okwoye bannayuganda okuwogganira tambula obaviire nange yeekolera itongwa nabagamba ndabika ntandise okukoowa njagala kudda waffe kutambala ku nkuzi kwerimira ntangawuzi zange era njagala kuddayo mu music industry kuba bwe mbeera njogera ku music mwenna mulaba nti kapesi kankaba ka baby face soogeza bukambwe soogeza bukakanyavu n'abawala abamu ne batuuka okumpita Mr. Handsome naye bwe mbeera njogera ku by'obufuzi oba ku mwami Yoweri Kaguta Museveni mwenna mulaba obusungu obukambwe obwetimba mu feesi yange n'abamu aba NRM ne batuuka okunkazaako erinnya Ssebijjo abalala ne batuuka n'okumpita enkima nange kennyini ng'omuntu ndabika ekyamazima nkooye okwererejerako nange ng'omuntu nkooye okwevugirako naye atetondekedde kyakusalawo kaakati tukwatagane bantu babiri nze naawe mwami Yoweri Kaguta Museveni vaawo nange nveewo nsuula ng'okyaliwo nkyalegesa nakugamba Museveni wano tuli mu nnyanja eri mu kubbira eryato liri mu kubbira ennyanja etabanguse suula ky'olina nsuule kye nnina tutereeze eryato lwaki gw'oyagala nsuula ekyokulwanyisa kyange ekyokuvuma nga bw'okiyita kuba wakuyise kuvuma wadde nze nkuyita kwogera lwaki oyagala nsuula ekyokulwanyisa kyange ekyokuvuma nga gwe tonnasuula kikyo kitutemula mwami Yoweri Kaguta Museveni lwaki oyagala nkyuse ekyokulwanyisa kyange ekyokuvuma nga gwe tonnasuula kikyo ekyokutta tweyambeyambe suula ky'okozesa okutusaanyaawo nange nsuule kye nkozesa okutyoboola as simple as that naye bw'onaaba tonnasuula kyakulwanyisa kyo tonsuubira nange okusuula ekyokulwanyisa kyange luno lutalo gw'olina ekyokulwanyisa kyo okiweeweeta kikusula mitwetwe
Na ya ate changi, chinsula mubuongo cho ya garo kunsuza. Nga guayina chicho, josobola okwe jako, no gena no chisule, ni oganyo chisule. Na yeso ya gara nsule change, mukama cheyante eka mmodwe, echo choita, echo uwebula. Echisenge, echita, echita baku senge, che. Wanki indovaru gera nekala eve hei. Echita, echita baku senge, che. Wanki indovaru gera. Na sino burunchi. Atera na nyuka, enswaswe tayanula, na kugamba mwami yowe ikabuta msepe, ntiyekola engalabi. Wakwahi ya Mungu, omkade kuchalari no kuwewe chitibwa, era chinkwasa nye na umvubuka, kumyake jangi, nensi jane nangira msepe, obuzina. Na ya atenga sirina, chakusala wo, uwanga, omkade atewa chitibwa. Teri ainsa kumuwa, chitibwa. Kakati, mwami yowe ikakuta mseve. Bobo koye kerele eno. Jitu kubira, we kwate kwate, we yambe yambe, ogende. Toi isa kera kumachia. No rajana, no complaininga. Tiaba vubuka, baku woganira. Nenga guwa zimba mochisenyi, ngato chimanyi wali yoba vubuka. Tenga sibe baku sokayo. Sila simisi guwa basokayo. Nga beba kusokayo. Bobo uli atoya gana bafubu kaba kuogali ya bomo chisengi senguka gende kororo. Kakari nawe, bobo uli la okoyi fokuo ganila. Vamo Uganda, dewamu, Rwanda. Teri, muna Uganda nomu agenda kukulu mbayo. Ngotandi kocha ye, okomplaininga, ntibanange. Abasilamu bakera kumpo ganiza bizindalo. Abasilamu bakera kwazina. So msa jamba chebasi, ngandimbuli nde mchala wanga, ngandimu chifuba. Baba silamu, neba jamba teka kemizindaro, neba ndeka ni Allahu akibaro, ngogendo complain. Ne inga, kukwe nechivuli ani aba ya sokao. You better, osenguka kumutala chivuli, okuli omuzikiti, obe mizikiti emingi, ogende, jomani, jibata ya zinira. Kubanga, mukuja, echivuli. Wasanga webi zindaro. Walioro oza biimbango ye mkatale. Oma walioro ozo gomudala guambi zindivaita. Enyame ome. Oma walioro oza nti ebi zindale vigena kuyimba. Akatebiku, mkukunyi, biwundo, munyera, sembera wando. No! Ebi zindale gyali bya kwasina. Kakati munange mwami Musepi. Toi nza kera kumacha. No complaininga kuba kera o kwazinira. Mumatu na inga kwe wabarumba ateranga beba kusoka u. Mwami yowe ikabuta Musepi. Chiba chavu vunansi wanyo. Akoya aba silamu. O kwazinira. Mumatu asenguke agende. E watali basilamu bakera kwazina. Wagabua. Atenga gabu yelida atengu gita. Bobo tukoye. Okuo ganira. We kwate kwate. We kunganye. Otambule. Ogende. E wamwe. Gwengo ya gara fetu bunire. Nenimu aja fetu jitunge kosipu. Kera kumacha. Valo.